لو بركت ويرزا تسمعني بيرزا يو زمان تروح منك أي غيران سنس دواني نو سعودي أرابيا أمسا جونغا لينوم تشارو يو كمسة بورو بتو شوكا بلوا بيرا زكى وكا مورو تتر كواعر مورو تتر كواعر بنا نعلو بتو تشي أولو سورو كتشايا مامي وبنا نعلو تشارا فابي تكامو يشين تويشو فابي تكامو يشين تويشو نعلو تير بتو سوبرا كتشايا مامي وتيرو ليو Teruli yo omusajja magezi ge muwaye sonyiwa omukyalo oyo sanga munnenge si yali ennamba ye. Osanga si yali ennamba ye alifuna ennamba ye. Si yali ennamba ye amute amwesonyiwe. Yes, sigadde nga ndi Rahman. Oh, bannange mujeebaleko. Wasa jeebaleko webala okutuweereza. Bannange tunyumirwa pulogulaamu yo. Sebampita Barbara kuva Saudi Arabia. Bannange. Oyo muwala musiru neke kirenzi kisiru ate ne mama musiru emirundi 10 ba mama abamunze tera okulaba be basinga okwagala omuntu nti ngangalina ko kukasente naye naye mama naye musiru muzibu naye ba zakyensa bakiri ekintu kimu bava mu makago omusajja bavira omusajja omusajja afuna omukazi ategera bakazi banji bali kuyaya na kufuna abantu bategera omusajja uyo wa pole musajja mulungi alina empisa wa pole Mwala alikuzanyira ku musajja. Na yere kagenda abo nabone naka kasajja ke. Ne mama we addeyo mu bwavu. Mpoza agambye nti tata w'abaana yamukuza mu bwavu obuwunya. Leka babuddeyo n'olwo olubuto lwabwe mu bwavu bwabwe. Assalamu alaikum warahmatullahi Mr. Emma. Wale tuweza. Neva nangi. Uganda egudde eddalu. Ensi egudde eddalu. Nazaala. Ne weegatta n'omwana. No ate utuluti wa mkumbi ni mkodumiwa. Ile chitegeza mnyu yugana temuchi alio bantu kujaka wa familia yangi. Nazala utande kuduwa kufira mkodumiwa. Goma nyiti wa mwana oja agenda. Ile uchitegedeko ndibintu vyo nabi kolachi bisabulukono na kisa wa yona. Nino wagiro mwana wako lewecho iiii. Banange batu saasire. Uganda bajitundi walai buli mtu kamweke ekitundu ekiche. Nze nange takeri yange nja kujandi none. Kwanga kino chika. Banaye ensinge ensinge wedde mu ensonyi. Abantu nga tebakyayina ensonyi. Ate kana kasajja asomanya kalonda dya kasirwa akazibu. Oje tu yatunobere wa musajja wuno. Ate mama mwana atayina amuna mpisa na akamu. Nuhu moti omusajja yiba mpisa jacha tuchinkwa season na ku. Saja cha tuchinkwa season na kuachiza njina kubongo. Bamu goba mu mwaka agiru wachi. Muna aga chikaze ulu njiranza kati amagezi gempa. Buli mtu yena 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 ateke kwa usimaya bugundi. Ateke biansi yote de mwaka agi. Awantu waja kuzula ngevitufu. Mtu wa kuagala na ata kuagala. Kale bambi nsizile ndia jetifatu maali ukuvane sudeni. Wabusungu bunzita. Bambi salamu alaikum. Hello Aswa, how are you doing brother? Well done. Thanks for the program. This is Mubarak from Fort Poto. Right now I'm in Qatar. Thanks for the program and the shows. I really enjoy watching your shows. I learn a lot from them and I believe many more do the same. For today's show, for Mr. Hassan, then Ronald, the so-called in-law and the so-called wife to Hassan, and the so-called mother-in-law. It is suckers for sure. I can imagine three people plotting to rob Hassan. The mother involved, I don't know whose mother anyway. For the wife, I suggest. Anyway, first of all, it's absurd that Hassan is ignorant of what is taking place under his nose in his own home. All this is taking place in his home and he's very ignorant about it. It's good he approached you. He could have smelled a rat and sensed something was unusual. Yeah, it was a good decision. And I believe what is going in his home is happening in so many homes, families,
around the country, around the world, and that is just the tip of the iceberg. I hope all those who are watching, viewing, we both relief and we learn something from this. It's not only entertaining, but there is a lot to learn from. First of all, I don't know how it's going to end, but of course, by the preview, no, that is not a family meant for Mr. Hassan. Mr. Hassan should refocus. Yeah, I don't know how he's going to make it, but he should be bold. He's old enough, 35 years. You cannot approach. If he has gone to school, he has some friends who are females, whom he used to associate with. There are people, even at his site. There are so many places you can find a partner. A partner is not someone you make a contract with. It is from the friends we have. He should look through the friends he has. A neutral person, not someone who is dependent, saying, give me, I give you. No. And that's the best I can maybe recommend him to do. Let him not rush. Because he did that within a month or two. He didn't even date, he didn't even court. He doesn't know the woman. And the woman is pregnant, not for him, but for the other Ronald. That's crazy. And it's so absurd. That other family, no kind words for any of the three. They should just leave. I hope he had not released any fans that they had planned to detooth him before they take off. That's my contribution. Kulamusiza Emma, mulimutieyo. Ya na fetule, chetule. Tero tule tede pupia. Wanange mukusoka bisesa. Na yelu vanyuma, vitama. Zendaba katonda alisokele yo Uganda yewafe. Kuba, Sitani munji Uganda. Katonda, tusanywe banange. Omuntu anakora ki? Tukore ki kunsikuno banange. Asani musasi de nyo. Naye. Simanye Asani. Katonda mwe bugumo. Yanze muri ni California. Balamusize balabibona bona. Asani. Katonda. Simanye katulabe webina gwera. Naye kibi nyo. Katonda alisokere yo Uganda wafwe banange. Si yafwe zuda mahano. Naye mkulu waswa. Oba monsaino tuwesige bani. Tuwesige ngabani banange. Nga nyeleleziwa ni kukulumila ni mukama katonda. Ningamba ni mukama katonda. Vachi abantu abataine manyo mukama katonda kawe nyama. Vachi. Vachi banange. Abasajja abakakamu abo. Vachi batera okufuna abakyala abazibu ennyo. Vachi. Batuli kumawanga tubonabona banange. Ofunye omusajja akulabirira mu buli kimu. Mbo ofunye olubuto teremu agalana kumulabako. Najja nga yeetisse ate ye yeetondera gwe. Kyokka ng'okimanya oli mu nsobi naye Mukama Katonda. Ensi eno wagitulaga. Omukazi oyo ng'avaawo kuba kati era mmanyi agenda kuva mu maka g'omusajja agende. Ng'atuuka okulaba ennaku gye bujja mu maaso
ngatata ndikokola mukama katonda ntate munanga ate katonda nyamba abantu beyonoonera emikisa gyabwe. Ogenda n'otunuulira kye wayagala edda ng'omulala kyaijulunga ng'omulala kyajolonga gwe kyoyayanira kyosaba mukama katonda ng'omulala kyajolonga. Tuli ku mawanga tubonaabona n'otunula tolina nabw'otunula ofonye omusajja akulabirira mu buli kimu, ofonye omusajja afaayo gyali, ne bw'omugoba awaka atambula n'akuviira ate n'akomawo nga mukakamu. Naye mukama wasa bannange weebale kutulaga bantu ng'abo, weebale kutulaga bantu ng'abo. Oba nange nsaane nga nasinga mukama yampako ku mukisa bwe gutyo, nendaba bwe nandigukwasa oba nange nandibadde ng'abo. Naye mukama waswa weebale kutulaga bantu ng'abo. Ebiseera ebisinga mukama katonda kuva mabega ng'akukuluma neŋŋamba naye taata omulungi nga gwe omusajja akusasulira akazigo omukwata nga zaabu. Imagine nga kusasulira muzigo naye tunuulira omukazi ali maka ensiina mukama katonda. Abantu abamu yandibalakizangako ku nnaku olw'okwonoona emikisa gyabwe, ate twandiyegombye nga okulaba wa gye bamalira mbeera ki gye baba balimu okusinziira ku ekyo mukama kyaba abawadde ne bakizanyiramu. Waswa nkwagala nnyo. Sigadde ndi Aneti Mary wane Saudi naye maama Mama weebale tuweereza bambi. Mama waliita mukazi mubi nnyo ate mukazi musiru. Aba bazadde tukuze tutya abaana? Aba nga naffe kennyini mubamu ebintu bye tukola nga bya kisiru. Kati bagenda suba emirembe. Bagenda suba emirembe. Naye bannanga abakyala. Aha. Naye nga bambi Emma weebale tuweereza bambi. Tetusiima abayiga tuyiga era Emma tetujja kukuswaza abantu ffenna abali ku pulogulaamu yo eya byansi loaded. Tujja kukola ebyo bye tuteekeddwa okukola, so tusaba mukama akutuweera omukisa nga weeyongera okutuvumbulira ebintu ebituyigiriza. Ambi mwami Asani alabye naye mugumye mugambe ajja funa omukyala omulungi amwagala ebya serious ng'ate yakuzibwa abazadde abalungi. Kitegeera nga maama tasobola kuddaawo kusapootinga ebyo bintu bya kisiru ng'ebyo. Ye nga kati otunuulira maama kati kangeze nga maama owange ng'otuula otya awo ng'omunyonnyola ebyo ebintu bya bujwanga. Bannange kababe baganda bange ng'omunyonnyola yo vulugu wakubira empi. Ne bambi katusabe Asana afune omukazi omulungi ajja omuwa emirembe. Bambi musajja wattu ali pole. Katumusabe. Emma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kuramusiza mukwano amanya nze ya Adija mbeera wano America. Emma kansuubire ngu oli bulungi. Ogamba ki mukwano, emirimo neekutambuza etya, abakukuba bakukisya nkahi, oguma obakube naawe amazima obakube. Egye porogaraamu ya egye wiiki anange Emma abasajja bafuna ebizibu bingi. Gw'omusajja yafuna ebizibu badde nteesa mukwano. Ogw'omukazi maama we omusajja we bafurume omu nju y'omusajja. Omukazi omusajja maama we bafurume omu nju y'omusajja.
kiba kisoboka kwata mateka ba oba mugaruze byo barire byona banangema omusajja yabarisa omusajja bahamizi omusajja gure cyo kurya omusajja bamufura batyo omukazi na gamba mama we ngo tuzakumurya nitumurya nitumurya eh walahi ema abantu ngo ababi abantu ngo bakora kubi imagine oyino rubuto ugamba ngo rubuto ngo nugogo musajja abasajja babiro munzu abasajja babiro omunzu banange omukazi kayatuswaza omukazi yatuswaza muno banange abakazi banange muraba omukazi yatuswaza muno Oh my God, omukazi mubi, omukazi mubi, musiru na mama we musiru, mama we musiru, omukazi nakora ibyo mama abire nakora. Mama we gamba, ngo nabire nakikora tatawe omukyara ngo nomwavu, kitegeza, ogwo muhara nakora emize ye ya nyina. Ejo se family. Omukazi omusajja mama we mufurumye emizenzeri aweru Oh my God banange ema abasajja nga bafuna ebizibo omusajja kayareba omusajja bamubingira mu maka omusajja atarya mu maka omusajja atayebako mu maka omusajja atakumanya eby'abakyara n'abasajja aliyo na teteka nyo busete na hereza omukozi we na hereza Oh my God. Omukazi yatuswaza. Omukazi gamubi na mama we. Bine mize yabo y'obumaraya bwa bita ba satan. Oh my God. Bita abantu ntibazarwa n'obumaraya basaza n'obumaraya. Omukazi yatuswaza. Naraba omukazi yanyiza mama we yanyiza kare mama we yatesa n'omukwe bafuruma mu nzu bajye kurunda aze atekateko uko araza kuba nabariza mufurumye mizega n'emizenzeri birugo mu nzu y'omusajja abo bavu mu biho mu nzu y'omusajja umusajja nakufuna omukazi omurara banange ema omusajja ogwaza kufuna omukazi omurara omusajja murungi omusajja tayine bigambo omusajja w'ebigambo bitono omusajja w'ebigambo bitono banange abakazi nkatuswaza banange omukazi kayatuswaziza abasajja bitu nibakutwekengera bakumanya ngo abakazi turyo bona turi bocyo omukazi yatuswaza muno aba bene emize mibi nibasyaza abakazi bane kubanga omwami nakuraba natekateka ati oriyo mukazi emize yabira yine no wanje nabasa kuba aina wala omukazi yatuswaziza muno ema ogwo musango gw'ogwo mukazi nsara nto musajja akwata mama we n'omukyara abasoro mu nzu ye n'ebyo byona ebyo barire kuba arabimudiza munange kare batabimudiza abashobore bagende ajyafu n'omukazi w'umuraro webare banange ema webarire dara icyo waturaga urwa mukaga kituswaziza omukazi yatuswaza omukazi twabura icyo kugamba mu basajja twatekaho permission iyo watekaho tutamane turana n'abasajja bariyo nibatuhera abasajja bariyo nibatugambira abakazi kamuri babi itanya abakazi kamuri satani Oh my God ahurira mama wako yagamba ngo tata wawe abire nawe n'umwinazi batyo omwavu mbire ni mukorantyo nazunga nayijya mama oraba abo basiru bafuruma weru omusajja garuko mumaka mbadde nitesa mbeera hano amerika amanyanze adiz webare mukwano webarire dara
Wevare mukama kumu chisa mukama kuyu akubunga bunge mweno okuraba no teteka nye mirimo ya wejo. Ema. Mulongo wa sizote anisebu. Akantu nkalavire tizero. Nakalavire tingu udebu genzi. Biawa debi nkute kute mkonga wabitegira. Na inga mulongo tusima. Nga faba ntetuina chetuniza kuwa na ye. Omuka makutuwe chyo singo kwa gala. Biona ememe vye ya yanida. Biawa kuwa. Mulongo tuiga. Webale kusomesa gwanga. Webale tuigiriza. Mulongo nsinzivu. Mulongo nsisinyangu. Na ataba ntaba mfotu eletero kubona abona. Zeche nyizo gamba. Na ye nga mama. Alinga gamba antiazalo mwana chabugaka. Tawabude mwana. Nomu wala na ye mkama katonda. Iye tagoba antiravu. Agoba sente. Nyotumu ya nomu lenzi na ye noja. Noza njila kumusajia muno wote bange ilio liona. Mumakage. Iye. Na ye asadi mugambe. Agume. Ewa mungute kwa birunje. Chenyezo kugira. Abagobe. Atanikele ifempia. Mukama ajamuwa. Omuchala. Atukiri. Tatukiri debyo na. Na yenga. Ajo mwagala. Ngatagoba byanfuna. Ngabo. Chenyezo gamba mulongo. Na yenga chinumi. Bane mpuli dosungu. Mwizo gamba waba chukola anze. Omu wala talina ampisa. Sina kumanya. Nenga mulongo wale kuweleza wana itukua gala nyo. Tukua gali ya dala. Mse gade magiduba. Ema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ema we wale kutuweleza. Ono apuswa. Nansinzi nde omani. Ema. Wakunsitu wa galachi. Owa kumseno, mwuseno tuagala chi. Tuagala okubwa obulungi. Tuagala abantu abatufaako. Tuagala abantu abatulabirira. Nika tuyo mukazi. Patuko kupanga okutuuka ku seriyo. Yekizekere yali omusajja. Abasinga ennyumba ya munnaawe. Omusajja omukazi yasitula omusajja namuleeta maka ga musajja munne. Ono bambi amanya adabiriza mukoddomi we buli kimu amuwa buli kimu amuwa amanya awa mukoddomi we. Sawa musajja munne. Ema. Ate nga bannange musajja mukakamu. Nalaba ebyo byonna byonna naye nga tannava na mu mbeera. Ya Rabbi. Omukazi ali eri ewala. Njagala tukabbe. Njagala tukole tuti. Menazaala. Kale mpulire naku bambi. Good morning, Mr. Emma. Wasizotia sivu. Munangu webali kutuweleza kwa Uganda Lifestyle. Webali nyo webali redala kutuweleza programu eno. Zijia njigoverele banga dene na ye banange. Olu programu zola banga zukusoseko kutegira. Engeri mama ne muwalawi. Mwenane mwestula ni mweja mumaka. Obuko kwa gwela wadala mu Uganda. Chijiche tuliko banange mwusi ya fe. Omukoddomi alimaka. Atene baleta na omukoddomi na nyini lubuto. Mbuba agala kubba musajja. Bintu. Mbuba luwozo kukola sente buli muntu atula utu zinezija. Buli omwa vero lubuto akola bwatyo neruga no musajja. Olubuto siruwa musajja mwagala kumubba. Kati gaba mateka gagenda bala mulabatya. Abantu abakuusa bannanfuusi. Bannanga bakazi n'abasajja bandyebeereddemu. Sente emenya. Wositulira omukazi n'omuteekawo. Oliwo abagamye nfunira omukyala. Bannange n'emikwano mizibu. Ekisolo kye bayite muntu kizibu. Munna akwesize omufunidde omukazi ate omufunidde mukazi wo.
mbomo jemu tule mubabate wefude muganda we kani yu majini. Na yeba nange mbuza chichiche tuliko monsi ya fe. Obuko mbuza wagwawo. Eh? Kupanga zine nsize tulaba zote zilina buko. Ne wafe monsi wechigendo ukuba. Atenga byebyo byebyo betwali nga twewala. Omuganda yali yewala ebintu ng'ebyo omukoto ina sembelera nazala. Omusajja afaayo okulabirira amaka ge ne baagala kumufera batyo okubanga lubuto lubuto lubuto. Eh? Bannanga abantu beebuulirireko ne nazala muntu mukulu bambi akuze. Yandibadde muwala wa mubuulirira omuwala naye bamubuulirira tawulira wabula ataddamu bobi nazala. Naye bambi omuvubuka oyo alabye nnyo bambi mukulu Asani era musaasira agumiikirize omukyala ave mu maka n'olubuto ekisooka sirulwe. No yeye yitu muko, si muko, wabula musajja munne. Wavao yadda kumukazi we. Mkulu Emma San Christomachi webale tuweleza programu ngeno. Bandange mwenabalabi wa Uganda Lifestyle mbatumideko. Amanya gange nzika tasimu amini nga sinziride umani. Bambi mbagala nyo mwebale kugoberera Uganda Lifestyle. Mwebali lidara temu jango. Mwebali kumulongo. Zwile nti olivurungi. Mwebali kutuweleza mwenangu. Tusima vyona programu zona. Zotutu sako. Binsovede. Lirodede. Na hewa nange buno usiru. Sima ina kumanya. Sima nyi. Na hine musibo musajuru. Kuto kubanga nti mwagala sente. Kala teri stifante tuganye sente yandiba daza agala na yandiraze kumpisa. Na hivyo nange talina uyo mkazi wa musajja chawira kola kumfurumia mnyomba alete polisi. Kasto ujulizi webuli pumazo furuma. Alete polisi ya mfurumia mnyomba atao kwa atibi webio kabila jana vyo teri chintu cha musajja chatuwala. Mbaba manyiti okola sente umuntu wa kera pukezi nezijira okumukeka. Bia kutoba. Tebazi sanga okumukeka. Kulwaji bananga abakazi twayisa mu mbeerezo bwezityo. Sena na bingi bya kugera naye bamuletere poliisi. Poliisi ejenga kuolo kaliwe bako. Kaliwe kaganira mu musajja n'agamba yamufulumye na poliisi na hiyo musajja akyabeerako. Kubanga musajja mukakamu. Ate mpoli deba obagambi yamuloga n'omuloga. Tino yamusiriwaza. Nga kikye nnyo. Alete polisi ya mfuru miyamu makaga yene nsiga deremi Dubai. Minister Emma Jewa aliku. Subiru odivulunji nangi indivulunji. Ze Esther na nsinzi dene Dubai. Ni wana yubaba kazi tuwa galachi. Ganda waga asimanya ataina manyo katonda guawe nyama. Ni wakati ya mukama ya mwema nafuno umusajja ategera. Nga yita mwagalaba mobe. Ngejo leta mama unoleta nibao mnyomba. Iyo na ya wakazi bajoka. Wakazi tulieno kumawanga tuzunga. Senga tuwafuna wasajja wategera tuandiva dena fema kagafi. Ni omu mkama akuyambi ofunyo umusajja uli okula biyachi sirubiti. Saa mkama incha negula tuwa wasajja wategera. Na ya wakazi. Sajja wambi alabi. Alabi na ye. Kama amuyambe. Ate bambi lai kamusajja mukaka. Naye noyo banango obwavu kibi. Noyo naye nakiza weyo mukyala wafumbirwe. Ate naye agenda afumbirwe n'omukyala. Ne bamama. Bamama nabo beddeko. Bamama ennaku zino baganye ebintu byenfuna. Kati mama yali badde abuulirira muwala we. Kati laba. Ebintu by'obuseegu bannange. Bannange. Sitani ayina ettima. Naye bambi uyu musajja mukakamu. Omukazi naddawo ng'avivye nga simanyi olubuto lwa ku nkiyaya simanyi biki. Kyokka bannange. Ngula musizanya sebo. Njebaleko Emma. Nduwa n'enaku enkutte. Mwebaleko ky'otambuza bannange leero ono. Mpa namba ye bannange nze mukubire simu wabanga tamanyi kwogera n'abakazi nze ngenda kumweyogerezaako. Ampase bannanga abakazi tuli muno tubonaabona tunoonya maka naye tetulina. Mpe nampa yesindikire nampa ya Emma. Emma kisindikire nze mwenyini mwekubire. Antwale mu maka entuule muzaalire abaana. Nja kumuwa ekitiibwa.
Siri mukuzeka ate siri mukuzanya. Hey, elimu abantu ogenda noleta abak ebintu nga basajja babonabona ate nga abakyala abatuufu we bali. Ife gye tuli tuwa ku namba zaabwe tuogerenga nabo. Batuwasi. Wasibye otya mukwano Emma, wasibye otya? Nkulamusizaako kwebaza webala emirimu, webale byonna by'okola bannange. Sho tuziraba lwakuba nze kale mbeera nnyo bize. Naye nga nzize nkugoberera sho nziraba. Naye eno sho ya eno gy'okyakola eya mukulu Meddy ensesezza bambi. Meddy ng'alabye enkutteko nnyo. Mukulu Meddy ng'alabye abakyala nga bafere bannange, abakyala nga bafere. Ali mu kumusiba lubuto, bwamubba bw'alya ssente ze nga kirabye kitaata. Naye nga weebale nnyo bambi, weebale n'okuyamba abantu. Nze mbeera ku bunkenke nga ndaba bakukuba.